وعفونا عنكم من بعد ذلك لعلكم تشكرون Tumuru panyumaru kubera nti mwasinza kati agamba bo nenga yali agamba bajjajjawe abaaliwo ngapo bamte bannabira wabaaliwo ku mulembe gwa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama Allah subhanahu wa ta'ala amugamba tumuru panyuma afauna ankum twaba sunywe ekyo kye mwakola nimbaadi zali kurufanyuma lwekyo ekyokusinza kati Allah subhanahu wa ta'ala yabasunywa la'allakum tashkurun musaburu kubera bamwebaza Allah subhanahu wa ta'ala abuja babani Israel abali mumakmu madina basaburu kukiriza nabbi sallallahu alaihi wa sallama nga babuli la jemfute wa bakade babwe nga babuli la jemfute wa abwe nga bachasika chitabu bibadi abantu abu funani ziwanga Allah yabagala nyo naye Allah subhanahu wa ta'ala abantu abo okubagala ennyo ate kyabaviiramu okubeera nga bononeka وإذ آتينا موسى الكتاب والفرقان لعلكم تهتدون وإذ آتينا موسى الكتاب مجكرر طوى موسى الكتاب والفرقان نتموى أما تيكا قولا وكتوى كيرون جنيشبي نتبيرا نتبرا نتبرا بانتو الله يا يكرا يلي بنيزا الله لعلكم تهتدون نتبرا كبيرا نتبرا نما اكتبرا كبيرا الله سبحانه وتعالى يا يكرا نوكوي وليد ذات يقرا الله سبحانه وتعالى يوم موسى عليه السلام اشتبوا ايش التوراة نعم سبو دسو قبيرا نغا اسمرا بانتو امزما نعم سمرا بانتو نعم سمرا بانتو في يبي يبرا بكانتي يبي يبرا بكانتي قبيرا نغا بكورا نغا الله سبحانه وتعالى تبيا قرا وإذ قال موسى لقومه يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم إنه هو التواب الرحيم وإذ قال موسى لقومه جكر موسى ليقام بابانتو بي يا قوم بانتو بانك إنكم ظلمتم مزمم مريا زامان زا أنفسكم ميو جموين باتخاذكم العجلة روكتك واكتن مكسن زمتكوشك سنزا الله سبحانه وتعالى رجم لزبو فتوبوا إلى بارئكم كلمين نيري كتون دواموين namu mwene nyezecho chemwako zekira bikanti chimunyiza wakulu anfusako mkutawba ya mwemucha kumere zako kumere anga mwetta lalikum khairu lakum inda barikum eto chesingo burundi ilikatonda wa mwe mkwene nyakwa mkumere anga kumere zewako kumere anga mutingana kataba Allahu alaikum Allah yakrizo kwene nyakwa mkufanyuma wakulati ya gaya gara innahu huwa tawwabu rahim Allah subhanahu wa ta'ala yoyakiriza alininya ate Allah subhanahu wa ta'ala imusasizi oya inekise chingi Allah subhanahu wa ta'ala ya ragila bantwaro bariringa batingana ababasi nzakati bariringa babata narabali narara bangabasi nzakati nebataba gamba ko bariringa bate magana na ye ukutema gana kwa gendo kukakana ngabasi nzakati Allah subhanahu wa ta'ala abajulude ababaringa tebasi nzakati bonga bafunye bisago nenge kibafunye sizi bisago ilio uroku vera antibatu nungile mpisi mbingi ekolibwa nebata sobola kuvera nga bajo gira kubaba jiziza وَإِذْ قُلْتُمْ يَا مُوسَى لَن نُؤْمِنَ لَكَ حَتَّى نَرَى اللَّهَ جَهْرَةً فَأَخَذَتْكُمُ الصَّاعِقَةُ وَأَنْتُمْ تَنْظُرُونَ وَإِذْ قُلْتُمْ جُكِرَ وَمَا يُجِرَانْكَ مُقَامَ أَنْتِ يَا مُوسَى وَانْجِبْوِ مُوسَى لن نؤمن لك تتجبك ككسا يتتجبك بيرانك تكتلز مشوتو غامبا موسى عليه السلام آينو كوكا Allah subhanahu wa ta'ala yamala kumura gira alondaba antunsambu abarunji abateta bamukusinza kate bagende basisinkane Allah subhanahu wa ta'ala Allah subhanahu wa ta'ala kwa semusa mateka nga naboba uliriza niwe batu keyo Allah subhanahu wa ta'ala natandi nebamugamba abagoberezi ba Musa twagala katonda wo
abiringa yugiranga tuulira Allah subhanahu wa ta'ala na yugirani Musa naragama nti abasinzi zakati nara batasinzi zakati bajja kukora tauba ngabali ngabatingana Allah subhanahu wa ta'ala naragira Musa bagambe baliringa bakole chiko bwekyo kutingana nga yitauba ya bwekyo kuberanga ikirizwa abantu ba Musa alayhi salam ne bamugamba ti Musa kuokogera ne katonda nga fe kitumula bakwesi tujja chikiriza bakutugamba nti tugende twetenga tuulira maroboozi gokka ekyo tukiganye hatta nara Allaha jahratan tujja kukakata byotugamba era tujja kubikukiririze tujja kukiririzamu okutuusanga naffe tumaze okwerabirako katonda kennyini jahratan murwatu gasuulira maroboozi buroboozi Allah subhanahu wa ta'ala tukyamunyiza nnyo ekyaba bani Israila okusaba okulaba ku Allah subhanahu wa ta'ala n'amaaso gaabwe jukira nti ne Musa yali yasalako okulaba ku Allah namugamba ntojja kusobola kundaba namugamba tunuulira olusozi olwo olujjudde enjazi lunaaba lusigaddewo mu kifo kyalwo ng'omanya ntojja kusobola okundaba Allah subhanahu wa ta'ala bwe yeeyoleka eri olusozi ne lusaanawo lwonna ne lubetenteka Musa n'azirika Musa n'agweri n'azirika yagenda okudda engulu ng'amaze okukakasa obuyinza bwa Allah subhanahu wa ta'ala litayinza kulabwako na liiso lya muntu kakati baba nuba bani Israel bamugamba nti ffe okuwuliriza obuwuliriza amaroboozi tetujja Musa kukkiriza era tetujja kukakasa byotugamba hatta nara Allaha jahratan twetaaga okulaba ku Allah liiso ku liiso fa akhadhatkum swa'iqa jukirawo Allah subhanahu wa ta'ala bw'amala okunyiiga olw'ekigambo ekyo n'abeeranga abaleetedde raddu n'ebakuba n'ebatta wa antum tanduruun mu kiseera ekyo mwali mutunula nga mulaba ng'abantu bafa omu ku omu nga bafa omu ku omu olw'obusungu wa Allah yaleetera muraddu raddu yabakuba ne babeeranga ebakirimbula omu ku omu nga buli muntu atunuulira munne engeri gy'asaanawo ne bafa ne bazikirira ne bagwawo ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون ثم رفعني مرويشو نموسى مزوك راجنا انت اي الله بانتو ابنجو بسي نددى انت ابنتو بانجنين بقاما انت ابنتو بنتو بانجر ابنتو ابالي ابنجو بافن بقواه الله سبحانه وتعالى نجل من موسى ثم بعثناكم رفعني مرويشو ابنتو ابنمو نتو بزنگو نتو بيرانك تو بتدمو ابنمو نمزوك ابنتو نمو بيراب رمو نقبو مابده بعد موتكم ولفني مروكم إيران تتبعك تمزوك بطا لعلكم تشكرون قطسوا بيران تمجاك ويبزا نهير السبو أبان فوابو بين فاكي نيجي زبائنا نوبتا كيريزا إليه الله بيبسو بلا متباري كلا وظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون وَبَلَّلْنَا عَلَيْكُمُ الْغَمَامَ mujukireki sera we mwali mudungu Allah nga amaze okubagamba okulimala mu emyaka 40 oluvannyuma lw'okujeemu okuyingira mu nsensuubi ze nga mukiddeyo Allah subhanahu wa ta'ala n'abasaako ekibonerezo ky'okubeera mudungu emyaka 40 ng'omusana gubabengeya Allah agamba nti waballalna alaikum lghamama mujukireki sera we mwali mudungu ne tubeera nga tubasiikiriza n'ekiro omusana obutabuusa nga kikikola nga ambuleera waanzalna alaikum lmanna wassalwa era we mwali mudungu ne tubasiza ebyokulya ne tubasiza n'ebyokunywa Allah subhanahu wa ta'ala wanategeeza abamanyi batugamba nti almanna kyalinga kyakulya ekifaanagana n'omubisi gw'enjuki mu buwoomu n'endabika nga kiri mu bungi obw'ekika obw'ekitalo nga gy'oli nti buli muntu asobola okubeera ng'akyetuusaako nga watali kutula ngabooraba tuubwe bwagwa ku ngeki ku makya Allah subhanahu wa ta'ala yabaleetera ebyokulya ebyo ebyokunga abagikozesanga omubisi gw'enjuki nga bagukozesanga bali mu ddungu eyo kubona enjala kubanga tewaliyo byakulya abamu batugamba nti kyali kyakulya abalala batugamba nti kyali mu kika eky'omubisi gw'enjuki wasalwa Allah subhanahu wa ta'ala n'abateerawo ennyama y'ekinyonyi ekinyonyi ekyo ekifaanaganira ddala ng'enkwale Allah subhanahu wa ta'ala yabawa ennyama y'ebinyonyi n'abawa okubeera nga balya ebyokulya ebirimu omubisi gw'enjuki mu kiseera we baabeerera mu ddungu n'abeera nga abazikiridde n'ekiro omusana okubeera nga tegubojja n'abagamba kulumulye
من طيبات ما رزقناكم ابيرونجي بيو يتوبا كاريكي بموبيلا نميا بودي يدي الله سبحانه وتعالى يا بوتي بيرونجي وما ظلمونا بانتوا ابو صفات يا جامانيا ولكن كانوا انفسهم يظلمون ليبالين غبا يا جامانيا ميو جابو جوكا واذ قلنا ادخلوا هذه القريه فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة نغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين وإذ قلنا مذكرات أكثر بتواجمة تدخلوا هذه القرية وينجري كاروتينو وبيتبوكاتينو الله سبحانه وتعالى في أي بسوب الزكبير عند مجيرا سيرا كاتو كاكمولين بقوا يوشع بنون ومستجو يريرا كوني موسى غبطا مرا كروكين دبا مريبا سنكني خضري الله سبحانه وتعالى يهو بجين زناري رانغا جزم تفوشا موسى نهارونا غبا مزوكو بمبرا مبوينسي رريرا غا وكولين بجيه ogendo kuingira mucyareto Allah subhanahu wa ta'ala tiyaba subiza obati ite kibuga Allah subhanahu wa ta'ala tiyaba tigikiru kubira ngabakiberam wadenga cyari mu baamaliqa abasajjaba yabama nyabazito Allah subhanahu wa ta'ala yabagama mugende mu barwanyise mu bajimu mubiringa mubira munsi yawe Allah subhanahu wa ta'ala gambatia iz qulna mujukire bitwagamba bakade bamwe kulu hadhihi alqarya mugende mu yingire mu kibuga kino Allah subhanahu wa ta'ala ala si yabasu bizo kubera ngabibira obutaka bwa mwenga je mujo kubera bakulu minha mubiringa muri mutare chonga mulya aitu shiktu muragada ekito nake muba mwagatte mugadebu gazi mubiringa mulya wanona wali chone chibale kiryo chimuba mwitaze ri mutima jya mwe mubiringa mulya ebibale ri kirifo ebyo kuri ebi kirifo ebirungi ebitagwawo wadukunul baba sjadan ebe mbera muyingira omujango gwe kibugecho mubiringa muvuna Muyingirenga mufunamye ekigambo kufuna amakina makulu mangi kinza okubeera nga kitegeeza muyingirenga mukotese ku mitwe gyammwe olw'obuyinza bwa Allah subhanahu wa ta'ala ekigambo kukoteka mu mitwe kirimu ekiraga okwebaza Allah subhanahu wa ta'ala basobozi sinza okubeera nga okunya obusobozi obuyingira ekibuga kino wakulu ate mugambe bemujoera muyingira mu mulyango gw'ekibuga kino nga mumaze okukoteka ku mitwe gyammwe obanga mufunamye hefa mugambenti ayi Allah erangu tunazako emazambi gaffe otusonyiwewe byonna bye twakunyiza mu kiseera lwe twagaanira okubeera nga tuyingira mu nsi eno ku mulembe gwa Musa alayhi salaam ne twekangabiriza ne twetumiikiriza ne tumugamba nti genda Musa gwe ne Katonda omulwane ngaffe tutudde wano mugambe Allah subhanahu wa ta'ala nti tusonyiwe mu kiseera wano w'abasobozesezza okubeera nga muyingira ekibuga temuba muyingira mu kibuga mugambe nti Allah subhanahu wa ta'ala tusonyiwe otunazeeko ebyo bye twakunyiza ate mukoteke emitwe gyammwe nga muyingira akabonero akalaga obukulu bw'okubeera nti Allah subhanahu wa ta'ala abatuusizza ku kigambo ekikulu era mugambe bwe munaabanga mukoze ebintu ebyo nagafir lakum khatayakum tujja kubasonyiwa amazambi gammwe ago ge mwakulembeza okubeera nga mukola wasanazidu lmuhsinin ate bwe tujja okwongera ebirungi abo abanaaba nga beeyisizza mu mpisa ennungi فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون فبدل الذين ظلموا باتوا سابوا أبليا زمانيا قولا ekigambo Allah subhanahu wa ta'ala tiyabagambo kugereja hifa kijali kitegeza nti ay Allah subhanahu wa ta'ala tusonyi wo tunabuleke ebyakunyiza we twagaanira okubeera nga tuline Musa tuyingira mu kibuga kino Allah subhanahu wa ta'ala tugamba nti bakyusa abalyazaamaanya ekigambo ne boogeramu ghayra alladhi qiila lahum ekitali ekyo ekyabagambibwa wadde nga kyali kyefaananyiriza kubanga ekigambo bali babagambye okwogera kyali kitegeeza hipa ate bo ne boogera himpa nga kirina amakulu malala agategeeza empeke y'eŋŋano so ng'ate kiri kyali kirimu amakulu agategeeza nti ayi Allah tusonyiwe obeerenga otuddiramu ebyo ebyakunyiza seera we twagaanira okugondera Musa ng'atugambye okuyingira mu kibuga kino ayi Allah beeranga otusonyiwa Allah subhanahu wa ta'ala abantu abo empuku gye bamwinako n'obujeemu obwali obwekika
kuzanyira ishawa mkuru wabali chilangu kuzanyira mbigambo Allah subhanahu wa ta'ala nilipura yabanga abaragite kakubo inzo gambo mkwa yogire chinkwe kubo vunanzi wang karaka yena agama anti karaka kuboku wakaro kuletu urumanyi mmanyi mbigambo vyo mkambi okuogira chonga atebi inama kuru ganja uro ya benga bini nyuke zaga rokuiko ananyiriza Allah subhanahu wa ta'ala wa tugambye jibachi usi chigambo gaira alladhi qila lahum nibogera mwechi chikali Allah subhanahu wa ta'ala tiyali abaragi dokogera fa anzalna ala alladhina zalamu rijzan nibyo katusi chibonirizo cha fecha ka wumpuli kubantu aba abali abali azamanyi ba mateka ka Allah minasama inga chivira dala mukuru ka wumpuli nalyo kabadaza nabali tirimba tizi zita unezoru kumbuba jimakanu ya fuku إلي الله سبحانه وتعالى وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه اثنتا عشرة عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين وإذ استسقى موسى ذكر موسى بانت فربا مستبى مزي أقول كنوا أنقبالي مكسيرا وبالي أنقبالي مدهونغو نجنونتي باليبوبي نبا مقامبا موسى تسابير الله سبحانه وتعالى كتون دواتوا مزي نيكواتو مكنانجا Nitujeno, atitili mazi, atituli mweta buwa mazi Allah subhanahu wa ta'ala atugamba Fakul nadhrib bi'asaka al-hajar Nitugamba Musa kubanumu gogogo Ejinja Rabbu nizaba mbaga mantibwe mugogwa fe Gwea kuba kunyanja Omugogu no waso kwasa buru kukuko msota Mutsira Gwea limu liyama giru Ngabikola Nabarukoba Fir'auna La'natullahi alayhi Ate Allah subhanahu wa ta'ala Atege zanti Allah subhanahu wa ta'ala Yamura gira kubeni kujinja Ejinja yo Abamani abambaga mba Ejinja Eri la Eriadusa Engoye za Musa alayhi salam Sera abantu bali bamwogererako nga anaaba yekka nga tanaaba na bani Isiraeli abaali balina empisa y'okunaabira awamu mu kidiba balyoka bamuteekako ekigambo ekigamba nti Musa ekimugaana okunaaba naffe alabika yalwala obulwadde bw'empanama Allah subhanahu wa ta'ala lumu n'ayagala abalage nti Musa talwalanga bulwadde nga bwe balowooza Musa yali anaabanga ali mu kifo w'anaabira yekka engoye ze nga azitadde ku jjinja ejjinja eryo lyasobola okukutta ngoye eribeera nga ligenda litambula n'engoye ezo na Musa bw'ajjali goba ng'ali bwereere n'abeera nga Musa alayhi ssalam ejjinja lyamuyisiza ddala Abayisirayiri bwe baali banaabira mu gurupu yaabwe ne bamutunuulira ne bamwetegereza ne bakakasiza ddala nti Allah yamutonda butonzi musajja naye nga taliiko bulwadde bwe baali bamwogera bwe baali bamutemeredde nti yali abulina Musa alayhi ssalam obunyiivu bwe yalina yakuba ejjinja eryo ne lijjako n'olubale obuufu bw'ekyo ekikoba yakola ekyokubeera nti yali kuba Allah subhanahu wa ta'ala atugamba nti twagamba Musa akube ejjinja n'omuggo gwe Allah subhanahu wa ta'ala fanfajarat minhu ithnata asharata ina nelibeera nga lifubutuseemu ensulo kkumi nabbiri ng'era ebika byabwe bye byali ekkumi n'ebibiri kad alima kullu unasin mashrabahum buli bantu baategeera bulungi nnyo ensulo yaabwe gye balina okubeera nga banywako ab'ekika ekimu ng'ebikelo byali ekkumi n'ebibiri buli kika ne kibeera nga kitegedde bulungi layini kye kinaabeera nga kisimbamu okunywa Allah n'abagamba nti kulu washrabu min rizqillah mulye nga bwe munywa nga bwe twagambye nti yabasiza almanna wassalwa kakati wuno bwe bakaabyenga ennyo nti ebali bubi beetaaga abalina obwetaavu bw'amazzi Allah abawadde ejjinja erivuddemu amazzi oluvannyuma lwa Musa alayhi ssalaamu okulikubako omuggo gwe Allah subhanahu wa ta'ala n'abagamba mulye ate munywe rizqillah byonna Allah yabikoze rizki evudde gyali wala taasawu fi lardi muleke mu nsi muno okubeera nga musaasaanyamu obwonoonefu mufusigiina namwe ne mubeera nga muyisiza ddala mu mpisa ey'abantu aboonoonyi وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير
اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون وإذ قلتم مجكريك سيرا المعقامبا يا موسى وانجب بموسى إلا الدبوز جبائي تنقم النبدي واري لتبات الجيكو كلين يجي كتيب وقل نانتي غيا رسول الله غيا نبي الله موسى بامي تنقلين يكرو يا موسى وانجب بموسى إتمو كتيرك انتسازاب بزالي انبي منجوغيرا يابن النبدي واري عليه السلام موسى إذ قلتم مجكريك سيرا الله قانت وإذ قلتم يا موسى مجكريك سيرا المعقام أنتو وانجب بموسى لنصبر على طعام واحد Idin tikujja kugumikiriza ku mmere yeneemwe yesikeesi mu buli lunaku gye tujja gye tujja gye tujja yadde bawa Allah ne tukoye okubeera nti tutuusa ku kika kya byakulya badulana rabbaka tukusaba obirengwa okusabira Katonda wo buliriza eddoboozi eritaliimu mpisa baali badde nga bamugamba nti tusabire Katonda waffe naye era tebamukkirizanga nti Katonda waabwe olw'okubeera nti mu mitima gyabwe mulimu akantu akayingiramu ak'okusinza ente ne kabeera nga kanyiikidde naye Allah subhanahu wa ala mujaba watimiza bwe bagambanga Musa alayhi salam fajulana rabbaka tusabire Katonda wo yukhrijulana abirenga kufurumiza mimma tumbitul ardu atumereze eri eriva mu ttaka ettaka lye limeza ettaka lye likuza ettaka lye lifurumya jitwagala okulyako eriva ku ggulu eriva mu ggulu wa Allah subhanahu wa ta'ala tulabikanga tubikoye olw'okubeera nti byakulya bya lusentezi tebikyukako naye twasaba Allah subhanahu wa ta'ala Katonda wo abirenga atufurumiza atuwa kweri erifuruma mu ttaka ettaka lye limeza bye tuba tulyako ne mbakli ha gamba ngeri baba babya ettaka lye limeza mwe muli greens ezeriko ebyenjawulo oba eriva babanga bwe twabikazaako Allah subhanahu wa ta'ala bamusaba abirenga abawa ku bibaba ebiva mu ttaka ebimeranga bimeruka biva mu ttaka biva babalyako bakoye okulya ennyama eva mu ggulu bakoye okubeeranga balya almanna alinga omubisi gwe oyo Allah subhanahu wa ta'ala bwe yakakasa nti yajja okubagasa era y'alimu obulamu bwabwe obujja okubeera obulungi wakisaiha ne bagamba era twagala otubeere ng'otufulumiza twagala obeere ng'otuwaku ebyo ebifuluma mu ttaka gamba ng'emboga oba cukamba abantu abasinga obungi gwe bamanyi obulungi Allah subhanahu wa ta'ala ne bamusaba wafumiha ne katungulu cumu amera ameruka ava mu ttaka oyo naye gwe twagala okulya wa adasiha ne adasi Allah subhanahu wa ta'ala abirenga mutuwa oyameranga ameruka ava mu ttaka mu Luganda gwe bayita ddengu oba Allah subhanahu wa ta'ala ekyokulya ekyo buli eni yali abaddeku mu nsi z'Abawarabu adasi kyakulya kiganzi nnyo kiriibwa nga kikozesebwa ng'enva nga kyakulanga obujanjaalo obutonotono naye nga basobola okubusotta nga magero omukwafu ne babeera nga basobola okubulira ku bika by'emmere ng'emigaati capati n'ebika eby'enjawulo bye balya Allah subhanahu wa ta'ala ne babeera nga bamusabye adas wa baswaliha obutungulu obuva mu ttaka obumeruka n'ettaka Allah subhanahu wa ta'ala ne bamusabye ebyokulya ebiva mu ttaka nga bakoye okulya ebyokulya ebiveri Allah subhanahu wa ta'ala mu ggulu qala musa n'abagamba atastabdiluna musazeewo okuwanyisa alladhi huwa adina nemwagala ekyo ekirabika nti kyekintu ekyebbeeyi entono kyekintu ekirina omugaso omutono eri obulamu bwammwe alladhi huwa khairu nemukiwanyisaamu ekyo ekisinga obulungi kati ekisinga obulungi ekisingamu ebirungi ebigaso obulamu bwammwe Allah subhanahu wa ta'ala n'abagamba kale nga bwe musabye ihbitu misran mugende ku kyalo oba mu kibuga ekiyitibwa misira gye mujja okusanga fa inna lakum ma sa'altum eyo gye mujja okusanga ebyo bye musabye gye mujja obbisanga mubeere nga mubirya mubyeyambise bidde mu kifo kyabiri ebibadde biveri Allah subhanahu wa ta'ala wano yali ategeeza misira nga siye misiri eri gye badduka gye baali bababonyaabonyeza firawo gye yali abatulugunyiza wabula kibuga mu bibuga ebyaliwo Allah subhanahu wa ta'ala yali yateekawo obuto obwo Allah subhanahu wa ta'ala ategeeza ng'agamba abantu abo bwe basalawo okubeera nga beeyisizza mu ngeri eyo Allah subhanahu wa ta'ala n'abasindika mu kibuga ekyo gye balina okubeera nga bajja ebyokulya ebyo gye basaba n'abagamba ebyo bimusabe gye biri waburibata alayhimu dhilla
Allah nari okaba kubako ikigambo bukakamu nikigambo bunyomo ufu obempu tuje baraga walmaskana naba kubane mbire yichafu nari liyadara mbire yuwa masikini wabau bigabwa bimina Allah nari langa bachuse okuda kusaidi rikobu sungu wa Allah dhalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayatillah kuhoku banga abantu wabu mtadambu tufu bali ngaba wakaninyo ili amateka ga Allah subhanahu wa ta'ala ila abantu wabu wayakuluna nabiyina bi ghayri alhaq basa langa wukutaba nabi ba Allah natibaina nsonga ntufu natibaina chibabaranga chanamadara mungeri nchamu nibabiranga babatirobwe mage Allah nabiranga batadikobu sungubwe nabiranga batadikobu kakamu nobu nyomofu nabatusa ni mumbira endi keyobu abu obu yitirivu dhalika bima aswawu yeshonga chiko yobu obu jembu baraga wakano ya achadon nembira jibani ngamu yoku mbaga ninsaluza Allah subhanahu wa ta'ala nababu rama tekaji noku gatu alanti sikintu inna alladina amanu walladina hadu walnasara wassabiina man amana billahi wal yawmil akhir wa amila salihan falahum ajruhum عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون إن الذين مزم الدرابو آمنوا أركز الدراب السلام لبن مدرا والذين هادوا نابا بانتوا بارنغا بيدا يبن مدرا بيبيرنغا بقمير التوراتي والنصارى نابا كلسا يبارنغا الدرابين ويرزاك بقام بيا عيسى بيا إجرزا والصادئين نيتي كبينجا إشاري كين ويرزا وكتونغوزا الله سبحانه وتعالى نينغا شيكو تكو الزبوري يا داودا من آمن منه billahi yeye ne yali mubonga kiriza bulungi Allah ngenge kirize yali wobudobo wal yawmil akhir nabiranga kiriza kiriyo no runaku wenkomerero kwa amila pare annabiranga yenyigite mukole minime mirungi falahum ajruhum Allah rasubiza ntibajja kufuni mpira yabwe inda rabbihim wali Allah wabwe wala khawfun alayhim tibaginda kubira nangiriyo naya kutya bali funa kubira ngabati asisinkana Allah wabwe wala hum yahzanun ila tibaginda na mbira yoneba na kuwaza tiba kuna kuwala atete bagenda kumira ngabatia mbira yonna ilibira wubudogo kuruna kuwen komerero wa iz akadna mitaqakum wa rafana fawqakum uttura huluma ataynakum bi kuwatin wadhkuru ma fihi laallakum tattakun Allah subhanahu wa ta'ala gamba wa iz akadna mujukirik sira wikwaku ata Nisaka kum indagano ya mwe ya jia mani Jituwa kona kupe na mwe Nituwe rangi ya kutujinwe zeza Kubanga Allah tame nyandagano zeza maze kukora Niyaba ntuatebe vame nyandagano za vizewa kuzeni Allah Allah jikiza baba ni Israe Liengira biyali ya bawa Bakadde bawe Nijie mfude wawe ina Ngabakege zin tuta zaba kade bawe Kituzeba janga beli samu Ngababuli ya basoburo kubira ngabedako Abari woku mwenebe kwa nabi Muhammad Sallallahu alayhi wa sallam Baba nu Israila wa suburuku vila nga batkiri zaban na madara Uruku mara ukutegi ura jengude wabwe Ngabu ya lijafana na Balikoku vila nga bakade wabwe Balikoku isanga Abababa kule mbira wede isa mungedi Allah subhanahu wa ta'ala ya munyiza Allah agamantu wa idha akadhi na jukira wetu wako ata Nifaka kumindagano ya mwe Walafana afauka kumutura Nikustulida wa guru wa mwurusozi Allah ya rietu urusozi Uruwama inerulida wa guru wabwe Ngarukumpi ruagara kutuka kumitwe jawe nga chicha balanga kuzuma atainakum kwa gala katimukwate kifuba dende amateka katuba wate kwa gala kudayo gaza nisa numuna gaza niso msozi lija kuwela nga luwa mchikira kikubwa timi katimuga kwate na chifuba mujaga kwata chifuba dende wazukuru mafihi mujukire bulicho nashona yechiri mutawreti ya mwe yechiri mchitabu cha mwe mubirenga mchikolirako nga Allah subhanahu wa ta'ala waya gala laallakum tatakun Musaburoku miranga, mubali wambati ya Allah, bakiri zanti ay Allah, tutukuwa rusozi, tukiriza, nitulai nebalaida nukulaida, ngawe wajoku miranga, baku baku atama tekago, irabe jukiza, nukutegira, nuku miranga, bateka munkula, ama tekaga Allah subhanahu wa ta'ala, agali mchitabu chawi, babiringa, Allah babaramba joku miranga bamtia. ثم توليتم من بعد ذلك فلولا فضل الله عليكم ورحمته لكنتم من الخاسرين ثم رفع نمر
Orsozi tumazo okuruba jako. Tumazo tukakasanti mujako baba ulize. Arateka mkora amateka ga Allah angabu ayagala. Tawalaitu mwesuri la yogwa nagamba. Indaka mnemuzi sura mguruka. Nimbaade thari kurufanyu maruelio. Yevyo kubeda anga mwari mmazo chikakasa. Falawla fadhulullahi alaikum. Singa pichari kusasira kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Singa pichari kisache. Singa pichari kubeda kusasira kumurahmatu huno kusasira kwe. Singa pichari kusasira kwa Allah ni chisachai majimuli. Lakuntum minal khasirin. Mwari baddi mbantu wabu kufafa ganilwa. Urufafa ganilurwa na maddara. ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسرين ولقد علمتم مزمات تجير قدة إشاب الذين قابوا اعتدوا منكم عبار بغنهم ومتيكا الله في السبت ندلكوا مكاغا ويبغا نكفوا لبسلا سلام جزي أكاكوا تبين نياجا كروا مكاغا غبامزو ككورا إمكويسي سميكاغا مكويسي Niba kola nini ara, niba jizibikila kurumu kaga, niba bifuwa kustande, echintwe chwechaba kwa kumuachumanya. Allah subhanahu wa ta'ala, mumu haba Israeli, mubakadeba mwabari wobu dogo, habaru mbaga noruna kurumu kaga, Allah liyabaga nukububa, niba beiranga babuye, fakulna alahum nikuwa gamba, kunu mubere, iradatan enkobe, obentima. Khasi'in izujudum swafu Allah subhanahu wa ta'ala yachuse vifana nili yawe nabakula mwenkobe enkobe za wansi izitaina katibwa wabuli enkobe yaziri kwechi bonerezo cha Allah subhanahu wa ta'ala faja'alnaha nakalan lima bayna yadayha wa ma khalfaha wa maw'idatan lilmuttaqin Fajalnaha tuafuri chikorwecho nga chali nakala mchivunerezo Ema baina ya dainha Kwa babali uobu dogu wabali bachira bakona agawe Wama khalfaha Na babajo rupanyi marwawe Masaburo kubeda angabebu ulibila nevi korwebio Evi atu kakwawe Abali abajemu Allah subhanahu wa ta'ala nga mazoku bafure nkobeza wansi Allah subhanahu wa ta'ala Na agamba chali chakuiga Chali chakulavirako Chari chivunirizwe chana maddala, echijo kubiranga, chigata, iliabate Allah, nga wagama ntuwa mawibatan lilmutaqin, nga chakwebu ulibira, iliabate mwukutia Allah subhanahu wa ta'ala, nga bachitegira ulunji nyo, nchwe tunabiranga tutidde Allah tijakona, kutunabanga tutidde Allah subhanahu wa ta'ala, aina manya akatubonereza ngabu yagonerezabo abatukulembera abasoka nabafule bifananye byabwe nabishusa kubanga Allah subhanahu wa ta'ala yemnanye nikushusa mbera wa in qala Musa liqaumihi inna Allah ya'murukum an tadhbahu baqara قالوا أتتخذنا هزوا قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين وإذ قال موسى ذكر موسى يا جنبا لقومه لا جنبا بانتبه إن الله يأمركم مثل الله سبحانه وتعالى بلجلا أن تذبحوا بقرة مسلمة قالوا لبم جنبا لبم الدم أتتخذنا هزوا موسى تفدبا كزنيركو قال نار جنبا أعوذ بالله سبح الله أن تاسي أن أكون من الجاهلين وبتبير مبانتبا سيرو أبصبرو كبيرانتي Kimba gamba mbanzanya na mwebuzanyi Kimba gamba mbanja gara kubajiriga Allah antase siri mkukachaba ntuwabo Aba gamba abantunga njiriga bajirige Aba batusa kama teka nganzanya buzanyi Allah mkutabiti achinta sendike kubira mutirasi abantuwa bafano nabatyo Aye yokuka wamala kubira uomu sajie yakibwa Nga mutabani wa muganda we amuse Uro kubira antia ya araba nga tafwa Tenga inebi obu gaga teye kanga ya ino muskira Kati mutabani wa muganda uyo Weyamaru ukumuta Na mtu wala na amuetika na musura wantu Abiringa abuza abuza Embera yokufaku umutoyo Obude webaja Obude nga bumazo kucha Umuto ya afude Abantu baku ngana Nenga tebama nyani ya kuze chikorwecho Bulio munga afumi ikiriza mune Chobo ya warako ze chikorwa chino Banju ya gundi Obanju ya gundi Embera wemaru kubira nge chankala nye Allah subhanahu wa ta'ala Na gamba musa mpigamba abantu wabu basarente Nge chirubi duwa mkusarente Bajeke chitundu kunteyo
oba lulimi oba kuguru oba kiyungo kyonna babirenga bakikuba ku mufuoli bakimusuulako omufuoli ajja kusituka ayogera amuyamuse oluvannyuma ddewo afe mu mbeera ye ng'omuntu bwafe eya bulijjo Allah subhanahu wa ta'ala asobola okuzikiza omuliro ogwali gugenda okubeera nga gwaka ogw'olutalo n'okuttiŋŋana wakati waabwe bokka na bokka kati Musa bw'amala okugamba abantu abo nti Allah abalagidde ku kikoba kino ekikyagala okutuleetera obuzibu ekyaguddewo nga situmanyi ani yakitaddewo Allah amugye kitufune ente yonna gye tunaaba tulabye tubeere nga tujjako ekitundu ku yo tukiteeke ku mufu omufu ajja kutubuulira abantu ne bamugamba Musa wabu ky'oyogera oyogeddemu eby'ekisiru olutalo lwagala kubalukawo ensonga ziri siriyas zikute wansi ne waggulu ziri nyenkanda g'abantu baagala kwetta ate gw'oleeta bigambo bya muzannyo nakusaagasaaga n'alaga nti nsaba Allah ntaaseera nkingiriza okubeera nti mbeera mu bantu abasiru nga bwe mukirowooza Allah subhanahu wa ta'ala kati agenda maaso ng'agenda otubuulira obuzibu abayisirayiri bwe beeteekako olw'olugezigezi lwabwe oluvannyuma lw'okubagamba nti basale nte bo ne basalawo okubeera nga babuuza ekika ky'ente n'ebbala lyayo n'ebigenderako ne beekaluubiriza ne Allah subhanahu wa ta'ala n'abakaluubiriza oluvannyuma lwa byonna ekyapa ekyo tetujja kukiddamu nga bwe tunaaba tutambudde ente eyo oluvannyuma lw'okwekaluubiriza mu buzibu bwe beeteekako olw'obuyitirivu bw'okubuuza kwabwe so nga kyali kibamala okutta ente yonna gye baali balabye Allah subhanahu wa ta'ala n'abaliteekako ebigambo ebizibu mu kunoonya ente eyo nga yali yakunoonya nga si nyangu yakulaba era gye baagizuula nannyini yo yabalagira ente eyo gimunoonya ngirina naye nga omusaala gwe mugenda okunsasulamu yo kwe kupakira zaabu mu ddiba lyayo bwe munaaba mulijjuza ndyoke bwe munaaba nga musobola okulijjuza zaabu musobola okubawo ente eyo Allah subhanahu wa ta'ala bwati bw'atunyumiza ekyafaayo kya suratu lbaqara era obaoliawo y'ensonga lwaki esuula eno yayitibwa lbaqara قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك فافعلوا ما تؤمرون قالوا نبامك أنبانت وبكر تنبانت abazannyi obuzannyi utolana rabbaka tusabire katondawo tose katonda waabwe yubayin lana atunnyonnyole maahiya yeeriwo ente eyo gy'ayagala tutte ebeere ng'egenda kutufuukira ensonga ezikiza omuliro gw'olutalo ogulabika nti gutandise okwaka qala n'abagamba innahu yaqulu nti mazima ddala Allah agambye oba agamba nti ente eyo gye mugenda okutta eteekwa kubeera ng'eri innaha bakaratun nti mazima eyo erina kuba nte la faridun nga si nkulu nnyo wala bikirun nga ate si nto awaanun baina dhalika ng'eri wakati kati awo si nkulu si nto fafaalu ma tu'marun kajjama mukole ekyo ekibalagiddwa muleke kuddayo kubuuza kintu kirala kati luli ente yonna gye mwalibadde musala yalibadde emala kakati yiina egenze kujja si nkadde nnyo ate nga si nto ddala kakati ekyo kyalibadde kibamala mukole ekyo Allah kyabalagidde mukole ekibalagiddwa muleke kudda mu kubuuza bibuuzo قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين قالوا نبا مغامبا ادع لنا ربك ابدا يتسرد كتون دو مغامبي يبين لنا تبولي لما لونها yeriri w'ebbala lyayo efaanana etya mu ngeri y'ebyebbala qaala n'abagamba innahu yaqulu mazima Allah agamba nti innaha bakaratun safraun ente eyo myukirivu Allah subhanahu wa ta'ala agamba innaha bakaratun mazima ente eyo safraun nte myufu faaqi'un lawnuha ebbala lyayo nga lina obuddala mu bumyufu bwalyo linyikivu bulungi nnyo tasurru nnaadirin ng'esanyusiza ddala abatunuwisi nga babadde bagitunuddeko ne bagamba nti wamma ente yakula qaalu udu lana rabbaka yubayin lana ma hiya inna albaqara tashabaha alayna wa inna inshaa allahu lamuhtadun qaalu udu lana rabbaka ne bamugamba ekyo tekimala ddayo tusabire allahwo yubayin lana tunnyonnyole ma hiya yeeriwo ente eyo ddala inna albaqara tashabaha alayna ddala mu butuufu ente etutabudde ente allah gy'ayagala etubuzaabuzizza eriwo entuufu y'okubeera nga tusala wa inna mazima ddala naffe bonooba leero otuleetedde ensonga yonna twekyo kye tukubuuzizza
إن شاء الله الله رانا لا يقدر لمهتدون تجا كبيرا برنما تشبرو كتوكا كتوفو نبتا ديكبو زانسون غاندالا قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث تثير الأرض ولا تسقي الحرث مسلمة لا شية فيها قالوا الآن جئت بالحق فذبحوها وما كادوا يفعلون قال نارا جنب موسى عليه السلام إنه يقول مزمع الله سبحانه وتعالى جنب إنها بكرة مزمين تيو إجين ركسلوا لا ذلول سينتي ياوان سي إيابو ريجو إتينا كتيبوا تسير الأرض تييو إيقوام كتزينتي إزيف كل التاكان غزيما تيكو زيسيقوا مكلما ولا تسكي الحرفة تيقوام كتزيزو إزي أمبي سيقوا مكفكرة إيدي ميرا مسلمة لاسية فيها إنت النونجي نيوتري مبارد دلاليونا إنت تالي مكامغو مسلمة جنتي ميرمبي تري كوكا موغو كونان توبا نما تري كوكا موغو كونان توبا إيدي سوري مونجين تبزيرو كوبا مسلمة انتيا ميرمبي لا سياتا فيها تري مبارا تتوبسيري دوغا بنابيرو تيوالي وبارا يوناجيين جيبدمو إيدي بارا يوري نيو فويري نيكيبو نجاباتي كنولا كوتا دابسو بوروك سانيو كوانو بغامبا انتيا كوري بارا قالوا نبغامبا الآن كتن نكتي جئت بالحق وليس سنجة يا مزمى شجو يغيري وطوست كونسونجة ويوكدى مزمى انت السنمى ببالت مولي مولي كبسم في انت ايبيرانجي كوز السبانجي انت زرما ودز فكري لبنرا فتبعوها نبسرا انت يو وروفاني مرودينو نيامو بزيبو ايران نبجرابا مبزيبو Rani baji tasura buwanana kwa makadu ya falun Nika abura kata abantu abu Bale moku kola Ketu Allah subhanahu wa ta'ala Si yaliyaba gambi Owe mpakaza abu Enfiti jibuzebaina Kubuli nsonga yonna Tunuri rengeri jibata wanya Musa Gendo kusabide na asara Irana ababuli la Allah cha gambi Irani bongira nebakarubia Tunga chari chiba maroku viranga basa lente kali buli wonna bwogezaako okunnyonnyola ekintu ekinnyonnyofu obeera ogezaako kikalubya wain qataltum nafsan fadda'tum fiha wallahu muqridum ma kuntum taktumun wain qataltum nafsan mujukirirwe mwatta omuntu kati abannyonnyola ensonga eyabaviirako okubeera nga balagirwa okusala ente timujjukire ekiseera we mwattira omuntu fadda'tum fiha buli omu n'abeeranga akumiikiriza mu munne nti ye yakoze ekikolwa ekyo wallahu mukhrijun allah subhanahu wa ta'ala niyewaayo okubeera nti agenda kwanika ma kuntum taktumun ekyo mwe kye mwali mukwese mu mitima gyammwe nga temwagala kibeere nga kivaayo allah subhanahu wa ta'ala n'akyanika omuntu yakkise omuntu n'ategeerekeka oluvannyuma lw'okubeera nga musaze nti nemugondera etteeka musa nga bwe yali batuusaako فَقُلْنَا اضْرِبُوهُ بِبَعْضِهَا كَذَلِكَ يُحْيِي اللَّهُ الْمَوْتَى وَيُرِيكُمْ آيَاتِهِ لَعَلَّكُمْ تَعْقِلُونَ فَقُلْنَا اضْرِبُوهُ بِبَعْضِهَا Nitubagama ntukali omuntu oyo mumusuleko ekitundu kyonna kye munaaba musazeewo nga mukijja ku nteeyo mukisuule ku mufuoyo ajja kusituka leero ng'ayogera ababuulire eyamusse n'ensonga lwaki yamusse Allah abeere ng'ekyakijjaeyo akyanike mu lwatu kibeere nga kitegeerekeka kibawonya okuttiŋŋana kibawonya okwawukana n'okuyiwa omusaayi okwalibaddewo nga muguyiwa ku lw'ekintu kimutategeera butuufu bwakyo kadhalika yuhyi llahu lmauta bwekityo allah subhanahu wa ta'ala bw'azuukiza abantu abaafa ng'abalazi ku maanyi ge mugalabye asobola okuzuukiza abafudde bwekityo allah subhanahu wa ta'ala bw'abannyonnyola nti ajja kuzuukiza abaafa wayuriikum ayatihi abalaze amaanyi ge akabonero akakulu abalaze obubonero bungi nnyo obulaga obukulu bwe obulaga amaanyi ge obulaga nti alina obusobozi obuzzaawo oyo aba afudde la'allakum ta'qilun musobole okubeera mwakategeera sinamu obudde bwonna asobodde okusitusa omufu ono n'ayogera allah subhanahu wa ta'ala singa tulina amagezi twalitegedde nti lumunafu ajja kutuzuukiza asobole okubeera ng'atubala kyeyo bye twakola mu nsi thumma qasat qulubukum min
بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار وإن منها لما يتشقق فيخرج منه الماء وإن منها لما يهبط من خشية الله وما الله بغافل عما تعملون ثم ربما ما ويت الله تعالى لك قصد قلوبكم انتما جمجيون غير ككنيرا من بعد ذلك ورفاني مرويك شمال راكو ورفاني مرويك ينزوى الله ويبالك ومنطوه يسيطك نايو كيران ممازوك متركة كيشمو كفيت مواصلة كنتيو فهي كالتجارة يمتما نجيبو كلا الدرانجا مينجا أو أشد قصوة فوقو السينغاو نمبو ككنفو نجيسينغاو مينجا وإن من الحجارة مزمات دلم مينجا مريم لما يتفجر منه الأنهار aga ganyinza mayinjo kuberanga gabamu emigga kuberanga kimanyibwantu omugga guno goba mujinja gundi wa inna minha atendala mazina mayinja mulimu dama yashaqqaqu aganyinja ganyinzo kwatta yakuruju minhu alma nimuwanga mugomu bamu amazzi wa inna minha atera dala mayinja mulimu lama yahbitu min khashyati llah agasoboro kuwa matuka waggulu ne gayika wansi ne gagwobu okutya Allah Allah subhanahu wa ta'ala wa yagamba singala wa anzalna hadha al-Qur'ana ala jabalin singapulani nutwali tujisiza kulisazi walibadengo soburu kurulaba ngalujudu kutia laraaitahu khasi'an mutasaddi'an min khashyatillah walibadengo soburu kurabu lusazi nuno ngalujudu nkisa nukutia ngalujudu ukubiranga ikitiba cha Allah tirulete rukwe ya saya saa وروكت يا الله سبحانه وتعالى يبقى الذكر موسى الله سبحانه وتعالى ويا مغامبا شنو يصدر لي فإن استقر مكانه فسوف تراني ورولا نروتي بين كتم شفوشارو وكاكاسانا وجاكونا فلما تجلى ربه للجبل جاره جكا الله يا مروكو يريك يوم صزي وريتي يا الله رسولنا نريدان غير يسايا سكتا موسى نينا زيكا ناغويري ويجين غرنا كاكاسان الله سبحانه وتعالى تساني كزميرو اكو فما الله بغافل الله سيسر الديو ونجامبا اما تعملون كيو بيمكولا عرصا كسيسو نيسا وين يتوفا مجاك شتيجيرا تياليتا غايا دي وتستطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرقونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون ورفاني ما بيبه بيونا الله سبحانه وتعالى ليزا يقرا أغامب النبينا محمد صلى الله عليه وسلم لأصحابه أفتطمعون أبقت مشاهين يسوبي مشاهين يومرورو نمرورو انكاملا أبا يهودي أبا مبابني إسرائيل أبا يوور واريرو مدينة غبيبان أباو بتوزكو غراكو كوفيما بيكا ممبتي أبا كدبابو انكابو مجيولي دي جينفودو أبا كدبابو انكابو أفانا نيه kakati urufanyi maroku uliye yoyona afatatuma una mwishahina yesuri ayyuminu lakum kiabantu abo bayinzo bakakasa bayinzo kubakiza nebakakasa kemuliko nebakakasa dini ya mwe urufanyi maroku maroku chegero rugendo kwa jengu dewa wabajabata wanya Allah neba nabire wakad kane fariqo minhom jukiranga temu womwe mwaje kufu yasmauna kalam Allah yaba nkwaba aliba ulilo mungi elikambo vya Allah nina vitegera tomna urufanyi maruwa kubitegera yuharifu na hunga wali chusa wali jamu kubuli avye tufu wali kwa sama kubwa machamu poge wagara mintaadi maakaluhu urufanyi maruwa kubira nga mamazo kubitegera sikambo cha Allah nga vila yachagara bachi janga mulaini Allah mwachagarira urufanyi maruwa kuchitegero mungi urufanyi maruwa kubira nga vachitegede chigende rwa cha Allah nebareranga basu sechigende basha Allah nebachichanya nebachikawe chawe wahum ya'lamun kana wabachimanyi kebatadeu Allah sichaya gara waburanga bachikakasa Allah chaya gara bachifuteko wa idha laqul ladina amanu qalu amanna wa idha qala ba'dhum ila ba'dhin qalu atuhaddithunahum bima fataha Allahu alaykum قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاربوكم
ربكم أفلا تعقلون وإذا لقوا الذين آمنوا أبسجى بابا يهود بباسسين كانانغا بكرزا كبانغا دموبا يهود مواري موابا نامفوسي مبو يهود بغابري نغاري نور يهود غاينينو بيغانو كيفا نانيزا يونغابا يو Allah subhanahu wa ta'ala gamba وإذا لقوا الذين آمنوا ببابا نغانغا بسسين كانانغا بكرزا بابا يهود أبو وبا يدايا باري نغا مدينة قالوا نغابا gamba Amanna nafe tulibakiriza ngamwe nafe kwakiriza da ebimukiriza munafe bitukiriza Muhammad tumukiriza ngamwe mumukiriza wa idha khala ba'dhum ila ba'dhin yeba minanga baina kongwe bali mungiriza bwe oborkana bokka Allah subhanahu wa ta'ala gamba yaba ngabazeri murusilikarwa bwe ba'dhum ila ba'dhin Ngaba mubazeye ribanawi indika zizeye abasumba bazo kalu ngaba gamba abasumba atuhadithunahum musaje wo kubulira abantu ba Muhammadi bima fata Allahu alaykum katunda biyali abasumubira ne mubitegera bulungi nyonki dala ebintu byali mu Bible byali mu Taureti ebiranga Muhammadi yali kubikulira katunda biyaba bukulira ebyo biyaba Allah subhanahu wa ta'ala biyabategeza ko ne mubitegera bulungi Nemuri kurirwa okubeeranga nabbi Muhammad mumumanyi bulungi mu bitabo bya fenti yalangibwa musaze w'okubeeranga mubibuulira abakkiriza abagoberera Muhammad ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne mutuuka n'okumubuulira nti mu bitabo byaffe waliyo Allah yakutegeezaako naye bakama baffe baakwika bukwesi obubonero obwali mukulanga musazeewo aboogera ebyo bye bakulu b'eddiini nga bagamba endiga zaabwe Eze nampusi, ezigezaako okubba, ebyali mu bitabo, ebituufu, ebyakyusibwa, naba baganda ffe tubikkiriza, era mu kitabo kyaffe eryo kyonna kino, kati abakulu b'amadiini, bwe babeeranga bazzeeyo, eri abagoberezi baabwe, nga babatulugunya, kimuyinza mutyo okunyumiza abantu abo, ebintu Katonda bye yababikkulira, ne mubeeranga ffe twabikweka, tetwagala babitegeere, mwagala mutyo okubitegeeza abantu abo. Yuhajjukum bihi inda rabbikum bajje babalumirize nabyo nga mutuuse wa Katonda wammwe nti ddala ebintu ebyo gaali mazima oba gaali mazima lwaki temwakkiriza afala taqilun ndiga mwetu mwina magezi awala ya'lamuna anna allaha ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun awala ya'lamuna abantu abo tebamanyi anna allaha ya'lamu ma yusirrun nti allah amanyi bulungi bye boogera nga bali mu kyama wa ma yu'linun Heyo bivogera nga bali mu lwatu. Faminhum ummiyuna la ya'lamuna al-kitaba illa amaniyya wa inhum illa yadhunnun. Waminhum bo ummiyuna mulimu katika we abatamanyi kuwandika yadde okusoma la ya'lamuna al-kitaba abasajja abo abatamanyidde ddala na ku kitabu bwe kitambula basajja abantu babasomera busomezi tebabakkiriza kubeera nga beesomera ye n'okwesomera kwennyini nga tebamanyi tebasobola kwetuukirayo kwetegeerera babategeerera butegeerezi ne babagamba bimuwulidde mukama yabyogera naye nga tebaba kyansi kubeera nga beerowooleza illa amaniyan okuggyako ebisuubizo obusuubizo ne babasuubiza nti bwe mulikola kino muligenda emuggulu bwe muli bamukoze kino muligenda mu ggulu baabanga tebamanyi kuwandiika tebamanyi kusoma singa baali bamanyi okuwandiika n'okusoma obaolyawo baanyetegeeredde wa inhum illa yadhunnun nga ddala mu butuufu abantu abo tebalina mulamwe mutuufu kwe bali okuggyako okuwangaalira ku birowoozo obulowooza ery'abantu endowooza y'abantu gye babagamba basajja batunga nabo bakola tebalinaawo omukisa gwa kwerowooleza tebalinaawo omukisa gwa kwensomera wabula babasomera busomezi ne bababuulira ne babasuubiza eggulu eritaliyo ne babeeranga ebintu bye bakola bali ku birowoozo by'abantu bye beeterawo obwetezi singa baali bamanyi okwesomera baali badde beetuukira kubanga eyeetuukidde tanywa matabangufu fawailun lillazina yaktubuna alkitaba biaidihim thumma yaquluna hadha min indillahi liyashtaruu bihi thamanan qalila fawailun lahum mimma katabat aidihim wa wailun lahum mimma yaksibun Fawailun okuwooba, fawailun ebiwoobe n'ebibonerezo, fawailun olusenyi oluli mu jahannama,
للذين الله يمسك كلابه يكتبون الكتاب بأيديهم أبوانديكا إبوانديكو نيميكو نجابوي ثم ربانيما يقولون نبغامبا هذا من عند الله بنبيتواندي سريافيري كتوندا nibagamba nti bino byetuba wadde bigambo bya Katonda so nga bigambo by'abantu abaatuula wansi ne beewandiikira ebyabwe liyassaru bihi tamanan kalila nga baagala beefuniremu omuwendo gw'ensi guno ogulabika nti mutono nnyo tegusobola kubeerako tegugasa muntu wailun lahum akabikali eri abantu ab'ekika ekyo abasuula ebya Allah muguluka ne bapangawo ebyabwe basobole okubeera nga beefuniramu ebyobulamu bwakiyita mu luggya buno obw'ensi فويل لهم مما كتبت أيديهم وقوبا كلي الياران فابو كسنزير مكونو جاوي بيجاوان ديكا ويل لهم إرو قوبا كلي الياران فابو كتالي قامرون دي قمو مما يكسبون وكسنزير كوي يرجب كلا وبرمو بابو بنو بنسي وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة قل أتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهده أم تقولون على الله ما لا تعلمون وقالوا ببابا جامبا irabo bibajjanga bawandika mu bitabo byabwe bajjanga bawandika mu ebintu ebitalina mutwe na magulu nga boogera nga bagamba lantamassana nnaaru omuliro tegugenda kubeera nga gutukombako illa okuggyako mpozzi ayaman maduda obunaku bubalire ku ngalo obubbu bwe tulimalayo omuliro obwo obwali mu kaseera bakadde baffe we baasinzize nti omwezi gumu n'ennaku kkumi z'ennaku 40 musasuli amala nga agenze okufuna obubaka ezo mpozi bwe kiribeera nga muliro kutookya tekugenda kutukombako bbanga ddene nga Muhammadi bw'agamba sallallahu alaihi wasallama wabula zigenda kuba nnakumba ne bubazi nnaku 40 bakadde baffe gye baasobezaamu kul bagambe babuuze atakhadhtum inda allahi ahdan mwakola ne Katonda endagaano ku nsonga eyo gye mwogera nti temugenda kuyingira mu muliro okuggyako ebbanga tono ng'endagaano eyo mwagikola ne Allah falan yukhlifa allahu ahda mulyoke mukakase nti Allah tagenda kwawukana na ndagaano ye eyo yakola nammwe am takuluna ala allahi ma la ta'lamun nadi kimusazeewo okwogera ku Allah bye mutamanyi nga mumala googera mumala gagwa na bigambo kimusengejja bye mwogera بلى من كسب سيئة وأحاطت به خطيئته فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون بلى وواو من كسب سيئة مطي النار كليكي وأحاطت به خطيئته سبيرانك شمويته ردي ekibi kyekyo kye yakola n'apanga takyenenyezza ekibi kyekyo kye yakola ne kimala okumukakatako kyonna mu ssera faulaika ashabu nnaar abantu abo be bajja okuyingizibwa omuliro abalipanga tebeenenyezza bibi byabwe kubanga biri byera bimaze okubeera nga bibakakaseeko ebibonerezo byebyo bye baakola onfiha khalidun be baba bagenda okubeera mu muliro emirembe n'emirembe والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون والذين آمنوا وعملوا الصالحات نيابا بكرزا kubuno obulamu bw'ensi ne babeera nga bakkiriza nnabbi Muhammadi ne bagoberezaako ku bukkiriza bwabwe okukola emirimu emirungi ulaika ashabul janna abo be bannanyini kuyingira jjana hum fiha khalidun mwe bagenda okubeera emirembe n'emirembe nga tebagenda kufulumizibwamu وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون وإذا أخذنا ميثاق بني إسرائيل مذكر السيرة wetwakolera endagaano ne bani Isirayiri eyaffe ne tugikwata ne tugikuuma gguluguru yali egamba etya endagaano yaffe yalimu ebigambo bino wammanga la ta'buduna illa allah
kimuddanga yokusinza okujjako musinze Allah subhanahu wa ta'ala ikka endagaano gye twakola nabo wabilwalidaini ihsana n'abakadde ababiri okubayisanga obulungi wabilkurba n'ab'enganda okubeera nga mubalabawo okubayamba nga balina obwetaavu okubeera nabo mu ngeri zonna wali ataama ne bamuleku okubayisa obulungi ne mutabalyako byabwe ne mutabatulugunya olw'okuba tebalina ayamba walmasaakini n'abanaku okubeera nga mubalowoozaako mubawe ku eyo emmaali Allah subhanahu wa ta'ala gye yabawa wakulu linnaasi husna mwogerenga n'abantu munjogere nungi ng'era mwogera ebigambo ebitamanyiiza nga temubakudaalira n'okubeera nga mubeera mubajerega waqimu ssalaata muyimirizeewo esswala mu biseera byazo wa aatu zakaata mutoole zaka mu maali yammwe mu by'obugagga Allah bye yabawa mugyemu omusolo gwe nga bwe yali agubalaaliseeko bwe mugumanye summa oluvannyuma lw'ebintu ebyo ebyali mu ndagaano tawallaitu mwesuulirayo gwa naggamba illa okuggyako kaliilan minkum abatono ennyo mummwe abaasobola okunywerera ku ndagaano gye twakola ne babeera nga bagyekutteko nga bwe yali egamba wa antum mu'ridun abasinga obungi mmwe mwali nga mwesuuliddeyo gwa naggamba ku ndagaano ya Allah subhanahu wa ta'ala nabiyuna muhammadi sallallahu alaihi wasallam bamugamba ebintu ebyo abeerenga abayahudi bano baawangala nabo mu madiina abeetegereza oluvannyuma lw'okutegera gye nvudde waabwe nti yali mulungi ku mateeka ga Allah yali mulungi eri bannabbi ba Allah enkolagana yaabwe ne Allah subhanahu wa ta'ala yalinga yaakumenya endagaano zaabwe ze baalinga bakoze ne Allah naye teye ibaara nti obudde bwonna bajja kumenya endagaano ze zanaaba akoze nabo وإذ أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ثم أقررتم وأنتم تشهدون وإذ أخذنا ميثاقكم إرم الذكر الأمور وأقرم وكذب من دكانه نجام دكانه يبتج فأقرم الله سبحانه وتعالى بكامبا endagaano eyo yo endagaano yakolanga nnyingi nabo naye nga bazimenya kati ng'atuleetulako ezo ezimu ezaalingawo wadde ng'ate zonna teyazimalaayo naye nga bino byonna byali byakuyigiriza nnabbi Muhammadi nti abayahudi b'ogenda okuwangala nabo mu Madiina si bantu ba musaago ku mateeka ga Allah tebagala bamuka buntu Allah subhanahu wa ta'ala abakubuliro bategeere nti battanga ne bannabbi nga tewali nsonga ntuufu gye babalanga naawe osobole okubeera nti kijja omanye obeerenga obeerinda وإذا أخذنا ميثاقكم مجكر وتوافر نمو إندقانو إندقاني يليه قامبتا لا تسفكون دماءكم تميوانجي مساي جمو أما قلو تمتكانا وينتر وكشيو من مبيران مستنانا الله سبحانه وتعالى نا قامبايرا إندقاني ولا تخرجون أنفسكم من دياركم تمجانا مكنيني وما يومبا قمو تمقبانا بنا مكنيني مبيبانجا بيابوي وما يومبا قابوي mubitundu mwe bawangaalira thumma akrartum oluvannyuma lw'ekyo endagaano eyo mwagisimbako amannyo ne mugikkiriza nti mujja gikuuma butiribiri temujja gimenya wa antum tashhadun nga nammwe mukaseera awo mwaliwo nga mulaba nga mukakasa endagaano eyo mwagikakasa ne mugikkiriza ne muba bajulizi kuyo twagikola nammwe era Allah subhanahu wa ta'ala abategeeza nti mwaliwo ne mubeera nga mugikakasa nemubeera nga mutukakasiza timujja kubeera nga mugikuuma thumma antum haulai taqtuluna anfusakum watukhrijuna fariqan minkum min diyarihim tadhaharuna alayhim bil ithmi wal udwan وإن يأتوكم أسارى تفادوهم وهو محرم عليكم إخراجهم أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب وما الله بغافل عما تعملون ثم ربما فاغنوا في سانا أنتم مكنيني هؤلاء بيبانو مبيباناتي تقتلون أنفسكم متصبد متاندس وكتا وتخرجون طريقا منكم من ديارهم أتي الجروب ممي متاندس وكجس تنقر ما ينبغاوي إتابة زيزيوا متاندس وبقوا بمبيبان جابياوي إتابة غانيوا الله سبحانه وتعالى قام تظاهرون عليهم بالإثم
والعدوان مسازيو كبيرانغا muyambaga nakubo baganda bamwe na muyambaga bali bawe nimubiranga mu support balabi bawe ababira babatulugunya mungeri ntamu nimungeri yobulumbaganyi nimubiranga ati muyambaga balabi bawe nibabiranga babatta abalabi bawe nibafuna obuyambi okubaje muri mungeri ntamu nobulumbaganyi nimubiranga ati ekyabagani bati nyine kimukoze songo mulabi wabwe mwe gwe muyambye agenda kuyiwe misayi jabwe agenda okubago bamayumba gabwe ekitegeeza nti sapooti yammwe ku balabe baabwe mmwe mu bufudde era mmwe mwennyini mulinga leke nnyini ababasi leke nnyini mulinga ababakobye mu mayumba gaabwe ekyabaganibwa ekyenno Allah subhanahu wataala okyogera kubanga abayudaaya okujja mu Madiina baasangamu ebika by'abawarabu bibiri bikasangwawo abataka baamu ba Aus ne Khazraj naye nga buli kaseera babakumbiranye nga bumanyi obulamu obw'abantu abawangaalira awamu abantu abo baali tebalima kambugu ng'ensonga entono nnyo esobola okubalwanya basobola okukayanira ku luzzi basobola okukayanira ku muddo basobola okukayanira mu ngeri omuobendala ne balwana kumpi abantu okutula kugwawo abayahudi bwe baasenga mu Madiina tebabeeranga Allah subhanahu wataala yali yakola nabo endagaano ey'obutanga bw'ogitegedde ey'obutatta bannaabwe ey'obutabagoba mu bibanja byabwe kakati bwe baasenga mu Madiina byali ebitya eby'abayahudi ebyamaanyi bisatu banu Qaynuqa ne banu Nadhir abo batta omukago ne bakhazraji ne babagamba ekinaabanga kigudde kumwe ekinaabanga kigudde ku ffe ffemmwe mweffe ate babanu Quraida bo ne batta omukago ne ba Ausi ekitegeeza nti Ausi ne Khazraji bwe banaabanga balwana aba Ausi banaayambibwangako babanu Quraida so nga babanu Qaynuqa ne banu Nadhir banaayambanga ab'omukago aba Khazraji Allah kyabagamba subhanahu wataala kyabalabu bano bwe baasangawo bwe baabanga balwana gana bona bokkala bokka mwayingiranga ngammwe abasibe emikago ne mubeeranga muba support ku saidi y'abawarabu saidi eyo n'esobola okufuna obuwanguzi obuwanguzi obwatwalirangamu ne bannammwe abali ku opposition ku saidi abali ku ludda oluvuganya ne babeeranga mubatuusaako bannammwe indirect ne mubatuusaako obukosefu obwo Allah bwe yali agaanye mu ndagaano gye mwakola naye ey'obutatta bannammwe yaddubbago bambibanja byabwe naye olutalo bwe lwabanga luwedde katugeze nti ba Ausi be bawambye ba Khazraj nga bwe bawambye bawambiddemu n'abayudaaya abayudaaya abo ate baagendanga ne banuula abayudaaya bannaabwe abawambiddwa Allah subhanahu wataala kyabagamba ti wa iyaatuukum usaara ate bwe babaleetera abawambe tufaaduuhum mubanuula ne mubateeka mu siteesi mubaggye mu buwambe wahuwa muharramun alaikum songa ate kyabajulizibwa dda ikhraajuhum okubagobaganya okubajja mu bibanja byabwe ne mu mayumba gaabwe afatuminuuna bibaadi lkitaabi mukitazeewo okukkiriza ebimu ku biwandiika ebiri mu kitabo kyammwe watakfuruuna bibaadi ebimu ate mubibiringa mubiwakanya temubikkiriza famaa jazaau man yafaalu dhaalika minkum yeriwo empeera esaanidde okubeera ng'eweebwa omuntu akola ekyo mummwe ng'akkirizaako ebimu ebimu nga tabikkiriza illa khizyun fi lhayaati dduniya okuggyako okuswazibwa ku bulamu bw'ensi buno allah n'akuswaza n'akwanika nti tolimukkiriza wa yauma alqiyaamati n'olunaku lw'enkomerero yuradduuna bajja kuzzibwa ila ashaddi ladaab awali agabuliriza ag'amaanyi wama allahu bighaafirin amma taamaluun Allah simugayafu nti Yesu libeyo kwa nagamba kubimukola abiraba naye ng'embeera ye si yakusasulirawo ku ssaawa eyo w'okoledde ekimunyiiza wabula akussa akasiisa obudde bwonna n'asirika أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة فلا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينصرون أولئك الذين أبانتوا أبيتك اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة baasalawo okubeera nga bagula obulamu bw'ensi nga bwe basinga okwagala ne babuwaanyisaamu n'obwakiro obwo ne babusuula ettale ebyakira baabisuula ettale ne bajjumbira bino eby'obulamu bw'ensi nga bwe bagenda okuwangaalira ebbanga eddene fala yukafafu anhumu ladaab allah agamba nti tagenda kubakendeereza ku kibonerezo ku lunaku lw'enkomerero kiba kibeera kibaweereddwa wala hum yunsaruun ate tebagenda kubeera nga bataasibwa singa allah subhanahu wataala alibaayingiddewo mu ngeri y'obusungu bwe ولقد آتينا موسى الكتاب وقفينا من بعده بالرسل وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوى
أنفسكم استكبرتم ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون ولقد آتينا موسى الكتاب مزم فتوى وموسى كتاب كتوريتي وقفينا من بعده بالرسل نتوقع برزاكو urufanyu mawenga Allah mazoku muta ababaka baftibali banji wakutusa wa ataina Isa wetuwa wa Isa ibna Mariyama mutabani wa Mariyama albayinat wabunyo nyofu wana madaru ulaganti mubaka budde jetuli wa ayadina kubiruhi lkodos netumu wa support nobu wa zinamani inga gaita mwoyo mutukufu Jibril apakula majaakum rasulun lima la tahwa anfusukum istakbartum buliwanaru ya bajiranga omutume wafu kupa jetuli ngarese mioyo jawe jejika ya gara istakbartum mweku zanga mbaka byavanga jetuli na malare tebi mfebi konta na mioyo jamwe jejia gara istakbartum nga mwefu raba nini na mwefu raba chiwaji ni mweteka mutakaburebe ni mgano kubikiriza.